Dwa omukisa eggulo waliwo ekibuuzo ojjukira kyasembyeyo. Yes. Kyatugwiridde nga tusituka. Ne tukiddamu matobotobo. Oli yabuuziza nti Katonda bw'ayogera ekigambo ayinza okuluvannyuma okukyusa. Yesterday we had a question about the topic when someone asked that if the Lord speaks a word, can he change it? Kisinziira embeera Katonda weeteeke mu kifaananyi nga kati gwe Katonda wabaawo by'oyogera naye ate n'okola ki? Kakati statement we yagijje ku Balaam oba Balak. He got that statement from Balaam. Mukama yamugaana ogenda. The Lord had refused him in the first time to go. Ate oluvannyuma Katonda n'amugamba genda. And afterwards, the Lord permitted him to go. Mulimu ebintu bibiri. There are two factors. Abaana ba Isirayiri baasaba. The children of Israel prayed. Mbu baasaba ebyamagero. That they prayed for signs and miracles. Katonda n'abibawa. And the Lord gave them to naye ne bireeta obuyinike mu bo. But they brought sorrow upon them. Kyemanyi ku Katonda. What I know about the Lord, bw'ayogera naawe ekigambo ekikulabula, if he speaks to you some words of warning, asobola okuleka n'ogenda. He can leave it up to you to go. Naye ogenda olugendo olwo lujja kusalira bwereere ekirala ojja lufunamu okufiirizibwa. But if you go that way, you will get lost and it will not be good for you. Era abantu abangi abafunyeeko ku kulabulwa. And the many people who have gotten such warnings, ne bawaliza. But they insist and do otherwise. Katonda tabagaana bagenda naye njagala kutegeeza nti oluvannyuma bafuna obulumi oba okufiirizibwa ne bejjusa. The Lord does not resist them from going, but afterwards they regret the action. Ate waliwo Katonda lwakyusa nga yatumayo Nineve ekibuga ng'akisalidde omusango naye bwe kyenenya n'akyuka. But there are times when the Lord changes, because when he sent Jonah to Nineveh, when he had judged the city, afterwards he forgave the city. Bw'alaba abantu beenenyezza, when he sees that the people have repented, ekiruyi kiri kikkakkana n'akyusa. His wrath comes down and he changes his mind. Ekibadde ekikolimo ne kifuuka omukisa. Whereby what was meant to be a curse becomes a blessing. Wali obuzibu bwe bwekwese. But where the tricky part is, ate nga bantu bangi bagudde mu katego ako, and many people have fallen prey of that trap, ye Katonda okulabula, is the Lord to warn you, gwe n'olemerako nga omusaba ekyo kyakulabudde akukkirize ogende nakyo. And you insist and ask the Lord to permit you what he had prohibited you from. Mu maaso eyo ng'ogenze nakyo, genda ng'obuuza ku bantu bonna abaali bafunye okulabulwa, bejjusa era basasula omutango munene. Go on inquiring of the people who were prohibited and did otherwise, they regret because they paid a bigger price. Kubanga era ne Balamu ndowooza naye yasasula kubanga endogoyi weetuuka okuba etentera ekigere ku kisenge. Because even Balaam paid, because by the time a donkey smashes your feet on a wall, mu lugendo, so nga bwe wandisigadde nga Mukama bwe yagambye tewandifunye kiwundu. Yet had you remained where the Lord had told you to remain, you wouldn't have gotten a wound. Tolaba nti alina obulumi bwe yafuna bw'atandifunye singa yagondera eddoboozi lya Katonda ku mulundi ogusooka. Don't you see that there is pain he got which he wouldn't have got hadn't he disobeyed? Tulekeraawo okuwaliriza Katonda okutuwa bye yatugaana. Let's stop this habit of forcing the Lord's hand to give us what he prohibited us from. Waliwo omusumba omu nali nsomesa ejjinja eyo. There is one pastor, when I was teaching in Jinja, abavubuka babiri baali baagala kufumbiriganwa, muwala n'omulenzi.
There were two youths who were ready to get married, a boy and a girl. Kati omuvubuka nga bw'omanyi najja officially n'ategeeza omusumba we njagala kuwasa ndigayo bweti ne bweti. And a youth, the male one, came and told the pastor that I'm ready and I want to marry off one of your girls. Pastor yali amanyi bulungi endiga ze zombi. And this pastor knew very well the both of them. N'agamba omuvubuka nti naye mbadde nkusaba ojjirya olindako omuwala ono tanatuuka akyali muto kubanga yalina ekizibu kye yali amumanyiiko ng'ewaabwe basezi balina ekitambo nga yakajja mu kanisa ng'ate amulaba nti tanaba kufuna kusumululwa. Ye omuvubuka n'atawuliriza musumba we n'agenda n'asaba. Ate jjukira Katonda ayogerera nnyo mu bakulembeze, ekyo tukyegendereze. So the pastor told this man that first wait, this lady has a certain problem because this lady had just gotten saved and she had not received total deliverance from some of the things that were at their home. So the man insisted, went and prayed. Abaayiga okusaba obubonero mbu n'agenda n'asaba Mukama akabonero. That this man went and asked for God for a sign. N'akomawo ew'omusumba n'amugamba nina obukakafu Mukama nkakasa nga y'ono. So the man came back to the pastor and said, I have assurance and signs that the Lord has told me this is the one. Pastor yali mwesimu n'amugamba nze ku lwange saagala kusuula oli mutabani wange mu buzibu. The pastor was faithful to tell the man that you are my son, I don't want you to go into problems. Ate n'oli mwana wange saagala mugwe mu buzibu. And also the lady is my daughter, I wouldn't love both of you to be in problems. Bwe muba temusobola gumiikiriza noonya ekkanisa endala ebagatte. But if you insist on getting married, please look for another church to marry you off. Naye nze mpulira nga Mukama ngamba mujjira mulindako olw'ensonga oli tannaba kutuukirizibwa mu mbeera y'okweteekateeka okufuna deliverance, total deliverance. But as for Yatyo me, omubuulira ekizibu. when the pastor was explaining to the man, he was saying he was not ready to wed them because the lady had not reached the fullness of deliverance. Boy ne bakola mangu embaga ne beefumbiza ne bawawasangana. Hesitantly went and made a wedding and got married off. Which biri After 2 weeks, boy yakomawo ng'akaaba amaziga. this man came back crying tears. Pastor nsaba kunsonyiwa nange binsobedde muwala gwe nawasa musezi azuukuka ekiro n'agenda akomawo annyogoga n'ebintu byesitegeera. Pastor, I'm very sorry. After 2 weeks, the man was coming back crying. Forgive me. The woman I took is a night dancer, goes at night, comes back when she's cold with things I don't understand. N'amugamba mutabani saakugamba munnange. And the pastor told the man, didn't I tell you, my son? Kati njagala mukubemu akafaananyi obufumbo obwo Mukama yabukkiriza ne bubaawo naye omuwendo omutango omwami gwasasula. Imagine God permitted that marriage to take on, but imagine the price the man has to pay. So nzikiriza Katonda atumanyi okusinga bwe twemanyi. I believe the Lord knows us more than we know ourselves. Amanyi amagenda gaffe okusinga bwe tugamanyi. And the Lord knows our destiny more than we know it. Nayagadde nnyo ekigambo kino okukinyweza okubagamba nti Katonda olw'okubanga ye mugabirizi waffe ate atukolera ebintu ku lw'obulungi bwaffe tussengamu ekigambo kye ekitiibwa. I wanted to emphasize this word that because the Lord is our provider, He does everything according to our good, let's always respect the word He has said. Era nawulirako story. And I've ever heard of a story. Omu ku ba international preacher yali ayogera obujulizi obwo. And this testimony was given by one of the international speakers. Pastor omu yalina omwana. One pastor had a son. Mwana yali muwala.
one pastor has a daughter, I beg your pardon, n'alwala and a daughter got sick, n'afa. and the daughter died. Pastor n'akwata omulambo n'agenda mu kisenge n'asaba n'anyinyiitira n'alemera Katonda akomyewo omwana. And the pastor took the dead body into the bedroom and prayed earnestly, calling upon God to resurrect their daughter. Mukama n'amugamba And the Lord told the pastor, ky'omwana ono mwagala kyenvudde mutwala mangu okumuwonya ebiseera bye eby'omu maaso kubanga ndabye ng'ajja kufuukira eriggwa mu bulamu. that I love this child, but I've taken her because I've seen that her destiny is difficult. She might become a thorn in your life. Kati olw'okubanga pastor yali ayagala nnyo omwana we, But because the pastor loved the daughter so ekyo much, teyakiwuliriza n'akitegeera bulungi n'alemera Katonda omwana azuukire. he didn't hear very well what the Lord spoke, but he insisted that the daughter resurrects. Mukama n'akikola omwana n'azuukira. And the Lord did it, and the daughter N'akula. resurrected, and the daughter grew up. Mu myaka gy'ekitiini n'atandika emize mibi. But in the teenage years, the daughter began bad habits Yeegatta ne biguruupu by'abayaaye. and joined with peer groups of rumpens. N'atandika obwamalaaya ng'akyali muto naye ng'ali mu nnyumba ya pastor. And she started being a prostitute when she was still young, Era still n'akola coming from the effujjo pastor's lingi home. nnyo. And she did a lot of folly. Pastor n'addayo eri Mukama okumusabira. And the pastor went back to pray for the Yeegayirire daughter, ku lw'omwana we okutereera. to intercede on behalf of the daughter to get well. Mukama n'amujjukiza. And the Lord reminded him, N'amugamba munnange, nali ntwala omwana ono mu kiseera we yali nga tanayonooneka. Gwe n'olemerako akomewo, so nga nali muwonya ebiseera bino ebizibu bye that I nali had nnengedde. taken this lady in a times when she was not yet corrupted, but I wanted to redeem her from such times. Pastor njagala mukubemu akafaananyi ng'afunye reply bwetyo okuva eri Mukama gy'addukidde ng'amujjukiza essaala gye yasaba ey'obuwaze obulumi bw'akomawo nabo. Imagine an answer from the Lord given to the pastor, and is being reminded of all the pain and how he behaves now. Mulowooza mutya? How do you think? Omutango gwe yasasula bw'aba yasabira omwana oyo okutereera guteekwa okuba nga gwali munene. What price did the pastor pay to make right the daughter? Naye If it sijjukira was, sitoole ng'eggwayo, sijjukira nti omwana yatereera. and I don't remember the ending of the story, but I don't remember the daughter becoming better. Katonda ebintu by'abyogera mpola. The Lord speaks his words slowly, Lusi n'aleeta kirowoozo mu ggwe. and sometimes it is as a thought in you. Ekituufu mu ggwe n'omanya nti ono Mukama. And inside you, you get certainty that this is the Lord. Ekigambo kyonna Mukama ky'ayogera naawe ekikyo tayinza kireeta mu ngeri, akireeta mu ngeri etegeerekeka n'okitegeera nti Mukama y'ayogera. Any word that the Lord wants to tell you does not use parables, but brings it in your clear understanding, and you get to know that this is the Lord speaking. Bwe mubangamu okulabula, If there is any warning, weekuumanga nnyo bye bakulabudde. always take heed of the warning. Katonda aba tayagala bikusubya. The Lord does not just want to deny you, Aba amanyi obuzibu obuli mu binsonga eyo. but He knows the problems associated with such a matter. Kyokulabirako, For example, Adamu baamugamba emiti gyonna mu lusuku lya, Adam was told that you can eat of all the other trees, naye omuti guno ogw'okumanya obulungi n'obubi but of the tree of knowledge and evil, togulyangako, do not partake of it. togwesembereza. Do not go near it. Adamu mumanyi ekyatuukawo wakati awo oluvannyuma lw'okukkiriza okulya ekibala ekyo. But you know what happened therein after Adam accepting to partake of the fruit. Katonda yalina ensonga, The Lord had a reason, kubanga yamanya nti singa omuntu amanya obulungi n'obubi, omusango gumaze okuyingira gy'ali.
because he knew that if man could know good and evil, judgment had already come to him. Kitegeeza nti omuntu agenda ku exercisinga byombi obulungi n'obubi. Meaning that now man would be able to exercise both evil and good. So nga luli Katonda alabika omuntu yali amutuninze nga amanyi sayidi eno ennungi yokka gy'atambulirako. And could be that that time the Lord had tuned the man in one side of walking in only good, ng'ekibi akimutadde wala. when evil was far from him. Bwe yalya But when he ate, ekibi ne kiyingira, kati buli muntu yenna n'omukkiriza abeeramu ensigo y'ekibi, alwana bulwanyi nakyo. evil entered, and now every person, even a believer, has a seed of evil, and you just fight it. Lowooza olaba Katonda nti yali mutuufu okulabula Adamu nti tolyanga ku kibala kino. Now you see that God was right in warning Adam that never take of that fruit. So mu maaso eyo Now in front, osanga yandibadde asobola omukkiriza okulya ku muti ogwo. could be that in the future he would have accepted him to eat of that mu tree kiseera ekituufu. in the right time. So njagala kukubiriza baganda bange mu Kristo So I want to warn you, my dear brothers in Christ, nti Katonda ayogera na buli muntu. that the Lord speaks with every person. Kyova olaba nga ministry tezifaananya nkola. That's why you see that ministries do not have the same way they do things. Buli ministry erina empitiro yaayo. Every ministry has its path. Era buli ministry nkitunuulidde yeekuumidde mu mpitiro yaayo, gafuuka amaanyi gaayo. Kyekigifuula unique ey'enjawulo ku ndala. And every ministry that preserves its path, its calling, that is its strength. Kati Katonda ajja n'akuwa ekigambo mw'oba otambulira. So the Lord comes and gives you a word through which you should go. Oluusi n'okyala awalala ne weegomba enkola yaayo. And also could be sometimes you go and visit a certain place and you admire the way they do things. So nga Katonda eyatuma oli ye yatuma gwe. And yet it's the same God who sent you and also sent the one you are Yalina admiring. ensonga lwaki yayawula. And also has a reason why he sent you differently. Nsaba Mukama atuyambe katusome ku byawandiikibwa. I pray that the Lord will help us. Now let's go into scriptures. Abantu bonna abatambula ne Mukama. All people who walked with God, Njagala tusomeko mu kyamateeka essula 28. I want us to read in Deuteronomy 28. Mbalage emikisa egiri emabega w'okugondera ekiragiro kyonna Katonda kyakuwadde. And I show you the blessings behind obeying any instruction that the Lord gives you. Wanne Bible yange nkozesa NIV ey'Oluganda. Here, me as the English person, I'll use the New King James Version. Eyange egamba nti emikisa eri abawulize. Mine says, blessings on obedience. Ati egamba bw'etyo olunyiri olusooka. And verse 1 says, bw'onoogonderanga Mukama Katonda wo. now it will come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God, n'okwata amateeka ge gonna to observe carefully all his commandments, ge nkuwa leero. which I command you today. Mukama Katonda wo The Lord your God alikugulumiza, will set you above anaakuteekanga waggulu w'amawanga gonna g'oku nsi. all nations of the earth. Kati mu mpisa y'ekipentekoote mwe mukulidde, So in our Pentecostal behavior, Bayibuli tetutera kutwala lunyiriri lwonna. we don't usually take the whole verse in the Mu Bible. lunyiriri olwo tukwatamu kano. In the whole verse, we usually take this last part. Mukama wagamba olingulumiza n'onteeka waggulu w'amawanga gonna ag'oku nsi. Lord, you said you will set me high above all the nations of the earth. Naye ng'ekisumuluzo ekikuyingiza mu sitoowa y'ekyo Yet the key to the gateway of that kwe kugondera ebiragiro Mukama Katonda wo n'okwata amateeka ge gonna g'akuwa. is to obey the commandments of the Lord and also to observe all his laws. Nkigenderedde nti buli muntu yenna ayitibwa Katonda. I've discovered and carefully observed that every person who is called by God Abaako n'ebigambo mu ntandikwa bye yawulira
bye bikola omusingi gw'obuweereza obwo. That person has words he had initially when God was calling him, and that's what is the foundation of his ministry. Kati tokiteeka ku ministry yokka. It's not only on the ministry, Ne weegaba maka. but also even if it's a home. Amaka agazimbiddwa ku musingi gw'ekigambo kya Katonda. A family that is built on the foundation of the word of God. Kambaweeko ekyo obujulizi katono. Let me give you a little testimony. Bwe nali njogereza mukyala wange, When I was betroothing my wife, nabuuza Mukama, I inquired of the Lord ekigambo kino ekigamba nti ababiri bafuuka omu kisoboka kitya? that this word that says to become one, how possible is it? Nampa ansa yaakyo. And the Lord gave me the answer of Kati mu it. kumpa ansa yaakyo, And in getting that answer, neeyongera okubuuza ebikwata ku bulamu bwa mukyala wange. I continued to inquire what is about the life of my wife. Eddoboozi ne liŋŋamba, And a voice told me oyo tagenda kubeera bubeezi mukyala wo kyokka, naye nkuwadde omulere. that she will not only be your wife, but I have given her to you that you nurture her. Neewuunya. And I wondered. Naye bwe ntunuulidde obulamu bwaffe mu lugendo luno olw'obulokozi, But when I have observed our life in this journey of salvation, naye mwennyini akimanyi, she also knows it. akijjulira, And she testifies of era it. akyebaliza Katonda. And she gives thanks to God Olwokubanga about mu it. bulamu bwe That in her life, yamusisinkanya. God helped her Kati to ekyo make. kyannyamba nti okusomooza kwonna kwe naasanga mu kkubo So ye. that word helped me that every challenge I find along the way with her, Nja bugumiranga kubanga buvunaanyizibwa. I will endure because it is Singa responsibility. nayingira mu bufumbo nga ndaba bulabi masanyu agaliyo nesitegeera nti mulimu n'okuvunaanyizibwa ku muntu. Had I entered married considering only the good things without knowing that there is also nurturing people, Beebo boosanga nga baabibuuseemu. and those are the ones you find when they have jumped out of marriage. ne weeba bizinensi, Even if it is bw'oba business, ogitandikidde ku musingi ogw'okusaba, if you have started it on the foundation of prayer, kyemmanyi ku kusaba what I know about prayer kuba kwogeraganya ne Katonda. is communication with God. Bw'osabira ekintu Katonda akuddamu. When you pray about a matter, the Lord gives you an Nzijukira answer. olumu bwe nali ngenda okuddamu ntandike bizinensi okukola. I remember one 96. time when I wanted to resume business in 96, Nalina obuzibu I had a few ne challenges, nsaba ne mbuuza Mukama. and I prayed and inquired of the Mukama Lord. n'annuŋŋamya And the Lord led me omuntu gye nnaagenda to a person where I will go ampe entandikwa, to give me the initial capital. era bwe kyali. And so it happened. So Katonda bw'oba otandika ekintu n'omusaba, When you are beginning something and you pray to God, ojja kuwulira oluusi kirowoozo kijja kujja naye nga kituumiddwa linnya nti Mukama y'ayogera naawe. you will hear something. Could be it will be a thought, but it will be labeled when it's the Lord speaking. Ekizibu ekiriwo Setaani akwesooka mangu okusuulayo eddusu okukuleetera okubuusabuusa. The only problem is the devil comes before the Lord to give you something to doubt. N'otawuliriza bulungi kutegeera okuluŋŋamya kw'obwa Katonda okuli mu ekyo ky'ogenda okukola. And you get a little distortion and you don't really hear well the leading of the Lord in what you're going to Naye do. abasajja abaatusooka But the people who came before us, baasookanga kubuuza Katonda ngoberere. they would first inquire of the Lord that should I go Mukama and bwe attack? yamugamba nga goberera, When the Lord said go and ne attack, kyamugambye okukola and whatever he was told to bwe do, yakikolanga, and whenever they could do it, obuwanguzi bwalabikanga. victory was manifested. Soma Bayibuli ojja kwetegereza mu Read the bifo Bible bingi. and you will see many stories therein. Bayibuli bw'egamba Musa ne mugamba nti abantu bano, kubanga Isirayiri ly'eggwanga eryasooka okutambula ne Mukama. When the Bible says that these people, because Israel was the first nation to walk with the Lord, Bwe baba baagala okutambula nange, if they want to walk with me,
beekuuma amateeka gange. let them observe my commandments. Kigambo teeka okitegeera. You know, a commandment, Kuba kulabula ekyo tokikwatako. it is always a warning that do not touch that. Ekiragiro okitegeera. You know a law, Kola kino. do this. Bitambulira wamu. They move together. Kakubeere ng'onoowangaala ku mulimu. Could be if you were to take long and work on that job for long, Oteekwa kuba muwulize. you have to be obedient. Agondera amateeka n'ebiragiro by'osanze mu kampani gy'ogenda okukoleramu. Who obeys the laws and the commandments that you found in the company where you work. So buwulize n'okwekuumira ku biragiro bya Katonda. Tetuli ku biwandiike byokka naye n'ekyo Katonda ky'ayogedde naawe. So obedience and also obeying the commandments of the Lord, we are not only on the written word but also on the Rhema word. Ly'ekkubo eritutuusa ku mikisa gyaffe. And it is our pathway to our blessings. Buli lw'owuguka n'obivaamu Whenever you pervert and give up, nga Mukama si yakuggyeemu. when it is not the Lord who has shown you the Bw'abanga exit, Katonda mwennyini yakyusizza if it is the Lord himself who has made the change, aba n'ensonga. that means he has a reason. Era gy'akukyusirizza gy'oba olaga. And where he has shown you the next direction that you should take. Naye ekizibu kye tulina nti mu mulembe gwaffe twogeza nnyo Katonda ne waatayogeredde. But the problem of our generation, we always make God speak even when he has not Era ekyo spoken. kireese akavuyo kangi nnyo And that has created a lot of mu confusion nnyumba ya Mukama. in the house of the Lord. N'oluusi abasumba tusanga obuzibu okuwabula abantu. And also sometimes as pastors, we get problems to counsel and advise people. Oli agenda n'ajja Someone comes n'akwebuuzaako, and inquires of you, genda okulaba nga mu butuufu ekkubo lyakwata kyamu, but you also know that the pathway is unto is wrong, n'akwesooka. but they come Naga and naye nze give you Mukama something. yankakasa yakampa obubonero emirundi n'agiteekawo. And it tells you the Lord has already given me assurance with the signs of such a number. Kati gwani ayinza okujjulula ekigambo kya Katonda? Now, who are you to subdue the word of God? Era Luusi n'omugamba naye nze okusinziira ku nze ndaba bwe nti But you tell them that according to me, this is my manyi observation. Katonda yatulekera ekigambo kwesalirawo. But you know, the Lord has given us a will to make Ekyo decisions. kyo yakituwaamu ebbe ffe twesalirawo. That one, He gave us a free and a blank Ye check kyakola to make decisions. kutuluŋŋamya, But what He does is to guide us, kutulaga ekituufu ekyokukola, to always show us the right thing to do, kutusongera ku kibi kye tutateekeddwa kwesembereza. and also to pinpoint the sin that we should not go near. Omulokole anaasobola okutambula olugendo luno olw'obulokozi A born again who will be able to walk this journey of salvation okutuuka mu nsi ensuubize to reach the promised land alina okwekuuma nnyo ekigambo kya Katonda kye kigamba. must take heed carefully to observe what the word of God says. Kigambo kigambye The word has said okugonderanga Mukama Katonda, to obey the word, the Lord your God, okukwata, to observe carefully, okuteeka mu nkola. and to put into action. Ebigambo bisatu. 3 words. Nyiikira okuwulira ekigambo kya Katonda. Diligently obey the voice of God. Kikwate. Observe it Kubanga carefully. omulabe singa asanga nga tokyakijjukira, Because if the enemy finds you when you no longer remember it, awo okubuusabuusa we kujjira. that is when you start doubting. Mu kubuusabuusa waawaanyisizza. And in doubting, the devil makes an Naga, exchange. Mukama yali tategeeza ekyo, yali ategeeza kino. And he tells you, oh no, the Lord was not meaning this, but instead he was Kati meaning ogenda so. okukola okuteeka mu nkola. So by the time you put into action, Kubanga omuntu omuwuliza omugonvu because a person who is obedient and diligent abalibwa nti mugonvu ng'atadde mu nkola kye bamulagidde okukola n'akituukiriza mu bulamba bwakyo. is only counted as obedient if he puts into action what he had in its fullness. Ne waakikolako half, Even if they obey halfway, tabalibwa ng'omugonvu era bamubala ng'omukakanyavu. that person is not counted as obedient but as disobedient. Kisumuluzo kya mikisa. It is a
key to our blessings. luggi oluggule olututuusa ku mikisa gyaffe. An open door to make us go to our blessings. Ebigambo Katonda by'ayogera naffe The words that the Lord speak to us by'empitiro etutwala mu destiny yaffe, is our pathway to our destiny ku ebyo bye tuluubirira okutuukako. and to also our targets. Eyinza okubeera ng'enyoomebwa, It could be that it is despisable, naye kankubuulire amaanyi go awo we gali. but I tell you that that is where your strength is. Abalala bayinza okujerega Other people may mock you kubanga batuufu bajerege. because they are true, they don't see anything. Bye baakugamba si bye baabagamba. What was told unto you was not told unto them. Baabigamba ggwe. It was told to you. Gwe yabiwulira gw'ovunaanyizibwa okubyekuuma. It is you who heard that is responsible in keeping and observing Mujjukira them. omukyala Maliyamu bwe yasinkana Yesu ng'ali mu yeekaalu lwe yabula ennaku esatu. Do you remember when Mary met Jesus after Jesus disappearing Mu yeekaalu. when Jesus was in the temple? Yesu bw'abaanukula, Bayibuli egamba nti Maliyamu ne yeekuumanga ebigambo ebyo. After Jesus replied them, the Bible says that Mary always took it upon her to observe those words. Era ne malayika lwe yajja n'ayogera naye ku by'okubeera olubuto nga tabadde na musajja, naye ne yeekuuma ebigambo ebyo bya malayika. Even when the angel came Ekigambo to ekiva bring eri Katonda. the good news unto her of getting pregnant without being with a man, she took heed of those words. Buvunaanyizibwa bwange, buvunaanyizibwa bwo. It is my responsibility, it is your responsibility. Abantu bonna abaagendanga batandikanga okutambula ne Mukama Katonda yayogeranga nabo. All people in their journey to start working with God, the Lord always talked to them. Olwaleero njagala tulabe Joswa essuula esooka olabe era ebigambo bye bamugamba. Chapter ya Musa ng'ewedde, tulabe ate Joswa ng'atandika ku lugendo lw'okulembera abaana ba Isirayiri. I want us to see Joshua chapter 1 after Moses' chapter was done, and now Joshua was starting to lead the children of Israel. Ddamu amaanyi Lunyiri lwa mukaaga essuula esooka. Verse 6 chapter 1 says, be courageous, Guma omwoyo. be strong. Lwaki amugamba ddamu amaanyi? Why does the Lord tell him be strong Guma omwoyo. and be of good courage? Njagala kutegeeza I nti want to- bulijjo okutuukiriza mission ekutumiddwa yagalagaana buli mission ebeeramu okusoomoozebwa. That I want to tell you that for you to always fulfill the mission that has been told unto you, remember every mission has challenges. Mu lugendo luno olw'obulokozi, In this journey of salvation, buli lw'ogolokoka okutuukiriza Katonda kyakugambye ogenda kusanga okuwakanyizibwa. whenever you rise up to fulfill what the Lord has told you, you are going to find Naye kisooka challenges. weekuume ekigambo kye bakugambye. But the first thing is observe and be careful to take heed of the word that Wadde is told kibuyaga unto you. atiisa atya ajja, However much you face many fierce storms, wezzeemu amaanyi, encourage yourself lemera ku ekyo Mukama kye yakugamba. and cling on that the Lord told you. Njagala nnyo karakita ya Bishop. I always admire the bishop's character. Alina ebintu by'ajja n'abagamba nga biri wala w'okutegeera kwammwe. There are some words he can come and tell you when they are very far from our Naye understanding. kasita n'obukakafu nti Mukama yamugambye, But whenever he has certainty that the Lord told him, bulijjo asookera muffe basumba. in most cases, he comes to us Bw'alaba nga pastors first. tetumutegedde atera okugamba oba tewali ampagidde oba tewali nze nyimiridde, ekyo kye kijja okola. Naye munnange bimala ne bituukirira wadde nga byali nga obiraba nga waliwo okuziyizibwa okw'amaanyi. He usually says, whenever no one has understood me, says, this is what we are going to do, I am certain that this is it. And whenever he says that, you see that things come to pass even when you could not imagine Nga it. tutandika enkuŋŋaana ennene twamuwakanya nnyo. When we were beginning conferences,
put a lot of okusinziira fight. ku level y'obuweereza bwe bwavu nga tosuubira nti busobola okukola kye yali ayogera. At that time when the level we were at as a ministry, we could not imagine that we could nga do what he was bw'olengera saying. gy'atutwala ng'entiisa nnene. There were a lot of scaredness and fierceness where we wanted us to go. Ku kutandika leediyo bwe kyali. And even on starting the radio, the same story. Ng'entiisa nnene. There was a lot of fear. Ye nkumenyere ki? And what can I tell you else? Kutandika essomero bwe kyali. Also starting a school, the same fear. Ng'entiisa nnene. We had a lot of fear. Kati omukulembeze yenna anaasobola okutuukiriza Katonda kye yamuyitira okukola ateekwa okwekuumira ku ebyo Mukama by'aba amugambye. So every leader who is to fulfill what the Lord told him must take heed of what the Lord told him. Bw'ebanga eriyo failure yenna atuwuliriza If there is any person who feels is a failure and nga you are weemanyi listening nti to us, walemererwa and you know that you have failed kye wali okola wabivaamu, and what you are doing you gave up, ddayo weebuuze go back mu and ntandikwa inquire olabe biki Katonda bye yagamba. Go back and inquire in the beginning what the Lord told you. Ojja kwesanga nga wabiguukukako n'okoppa n'ogoberera birala n'ova ku ebyo Mukama bye yakuyita okola. You will find that you have already perverted from what the Lord told you. Maybe you are copying some other things, but you are not doing what the Lord told So you. weetaagisa okwezaamu amaanyi, So you need to encourage yourself okuguma ennyo omwoyo, and also to be of good naye nga courage. tebamugamba okugabira ensi. But what the Lord was telling Joshua to give the land, Mu butuufu Joshua level gy'abaddeko and when you consider the level at which Joshua was, waliwo abo bakuli baali kumpi nnyo ne Musa ne Alooni, and there were the callers and the Aarons towards Moses, waaliwo abakadde. and there were the elders, Katonda teyalonda mu abo, and the Lord did not choose from among ng'ebyo them, byonna bimukuba encukwe. and all those could frighten him. Muvubuka muto, waliwo abamusinga mu myaka. And he was a young man, and there were elders in years also. Kati ng'olaba waliwo ne Timoseewo mukadde we Pawulo yamukwotira n'amugamba ati wennyomanga. Even Timothy, his father Paul, told him that do not despise yourself. Muntu yenna takunyoomanga. Let no one despise you. So ono bamugamba wezzaamu amaanyi, So this one is being told, be strong, guma omwoyo, be of good courage. kubanga gw'ogenda okugabira abantu bano ensi gye nabasuubiza. For you are the one who is going to devise an inheritance of the land to which I saw your Dama forefathers. amaanyi, Now be of good courage. beera muzira Be a hero mu byonna by'okola. in all that you are doing. Byesigamye ku mateeka. That observe everything to do according to the law. Ddamu amaanyi Be strong era beera muzira. and be a hero, Byonna by'okola byesigamye ku mateeka omuweereza wange Musa ge yakulagira. and be very courageous, that you may observe to do according to all the laws which Moses my servant commanded you. Kubanga olwedde Because Katonda mission yali agitandise ne Musa, vision the vision had already begun with Moses, y'obuweereza. the vision of the Kati ono ministry. yali agitandikira wakati. So Joshua was coming in the middle. Kati Katonda nga tayinza kujjulira bigambo bye yagamba muddu we mu ntandikwa y'olugendo olwo, kubanga yali alaba mwe muli obuwanguzi. And the Lord could not undo the words which he had spoken initially with Moses, because victory lied therein. Kati ekirungi Musa yali Katonda yamulaga nti Joshua agenda okumuddira mu bigere, n'aba nga amujjukiza nga ate atambudde naye, yatambula naye. But the good thing, Moses knew that Joshua was going to take over from him, and he was training him and was moving with Era nga him. buli kigambo kyonna ekikwata ku ministry Katonda kye yayogera n'omuddu we Musa, Joshua olw'okuba yabeeranga kumpi ku lusegere lwa Musa yali akimanyi bulungi. And Joshua knew everything, every word pertaining ministry, because whenever the Lord would tell Moses, Joshua could also know. Bulira ekigambo ekiddaku, togaviirangako ddala. Listen to the next word. Do not turn from it.
olemenga okukyama ku mukono ogwa ddyo oba ogwa kkono, to the right hand or to the left hand, olyoke obeerenga omuwanguzi buli gy'onoogendanga. that you may prosper wherever you go. Bwe weekuumira mu kiragiro mu kigambo kya Katonda, When you observe to take heed the commandment of God, ebigambo by'akuwadde, the words that he has given you, kubanga buli kuyitibwa kwonna because every calling kubaako ebigambo ebirambulula omulimu Katonda gw'akuyitidde okukola, engeri gy'ogenda okugukolamu mu bulambulukufu bwagwo. has words that follow that show you how you're going to do the work that the Lord has called you to do to its fullness. Oyinza obutasooka kumanya bulamba bwakyo, You may not know the whole fullness, naye mpola ng'ogenda otambulira mu mpitiro z'ekyo kye waategeddeko. but slowly as you walk in the few that you have understood, Buli step Katonda gy'ayagala akutuuseeko agenda kukomawo ayogere naawe nti kati yongerayo bw'oti, kola bw'oti. every step that the Lord will want you to mount to, the Lord will come back and tell you, now continue, do this and this. Kati olwo kitututte mu kuyiga okusaba okutali kuno kw'okusaayirira okulinga omuliro gw'essanja. Now this one takes us into prayer, which is not just of speaking many words at a go, Ojja n'osaayirira n'obikubawo n'odduka emisinde n'ogenda. and you come and pray very quickly, many words at a short time, and you run away. Kino kitegeeza olina kugenda ng'omanyi nti ngenda kwogera ne Katonda. Bayibuli ekyogera bulungi, buli ajja eri Katonda kimugwana okukkiriza nti waali ate era ye mugabi w'empeera. But this one shows you that you have to go to God in prayer, knowing that you're going to communicate, because the Bible clearly says whoever comes to God must accept that the Lord is present and is the rewarder of those who seek him diligently. Omuntu akuze mu Katonda ategedde enkola za Katonda. A person who has matured in God, in knowing the ways of the Lord, Bw'aba agenda okusaba, whenever they are going into aba prayer, n'ensonga they are always having an issue emututte. as to why they have gone, Kitegeeza agenda kwogera, meaning that they are going to speak alekewo obudde obuwuliriza, and also give gap to listen. aba asaba naye nga yegguddewo okuwulira kiki Katonda ky'ayogera gy'ali. As they are praying, they are open-minded to listen to what the Lord is speaking unto them. Amugamba genda oba togenda. Is he telling me to go or not to go? Kati eneeteekateeka y'abantu abo n'asaba omuliro gw'essanja n'ono agenze okwogeraganya ne Katonda yanjawulo. So the preparation of these two people who are going to prayer, for one who prays quickly and leaves, and this one who prays and also listens, is different. Eno maturity level ya muntu akuze mu kukkiriza. This one is another level of maturity for someone who has grown in faith, Ng'asobola n'okwawula nti ono Mukama y'ayogera, when they can discern that this is the voice of the bino Lord birowoozo byange. and this is the voice of my thoughts. Naye omuntu eyannyonnyola ekigambo mu kweteekateeka yansanyusa yali Yokaana ku kizinga Patmo. But the person who explained the word preparation is John the Revelator at the island of Potimo. Sula esooka olunyiriri lw'omwenda. That is Revelation 1 verse 9. Mu nnaku z'obusibe gye baamusuula eyo ku kizinga yafunayo olunaku n'aluyita lwa Mukama. In the times of captivity, when he was thrown to the island, he got a day and named it the day of the Lord. Yalina ensonga ezimuluma bbiri. He had two issues that were burning him Enjiri ng'ewereddwa, when the gospel was prohibited, ate enjiri erimu mawulire malungi era n'amawulire amalungi gaba gategeeza Yesu Kristo. and yet the gospel is the good news, and the good news means the gospel, Ate nga n'erinnya Yesu babagaanye okulyatula. meaning Jesus, yet they were refused and prohibited from speaking the name of Kyo Jesus. ng'omubuulizi w'enjiri yawulira nga tasobola kigumiikiriza. So for that, as a preacher of the gospel, he could not endure it. Ava yeeyawulako mu nnaku ezo mu busibe bwe n'afunayo olunaku n'alutuuma lwa Mukama.
That is why he separated himself and got a day in their captivity, and that day was named the day of the Lord. Bayibuli ensanyusa egamba nti yali mu mwoyo. The Bible clearly says that he was in spirit. Ekitegeeza nti yeekutulako ebirala byonna ebiyinza okuyingira okutataaganya ebirowoozo bye. Meaning that he must have gone away with everything that could have distracted his mind. Kubanga bulijjo ekitugaana okutegeera eddoboozi lya Katonda lwe luyoogaano luli mu nsi. Because always things that prohibit us from knowing the voice of God is the commotion in the world. N'oluyoogaano lubeera munda mu ggwe. And also the commotion inside you. Lowooza abaana ebbanga lye bamaze nga tebasoma. Lowooza renti bagenda kungoba mu nju. Bingi nnyo n'obanga ebirowoozo byo biganyibanyizibwa kaseera katono n'olowoozaako ku Mukama ate akaseera akalala n'odduka ku kintu kati n'oba mu luyoogaano olwo. When you have many thoughts about children who have not gone back to school, thoughts about rent, thoughts, and you have little thoughts about God, and you keep in that confusion. Waliwo oluyoogaano olulala oluva ku binyiizo obadde ojja wa booda n'akolobola ku mmotoka yo waakamala ogifuuyira ekyo ne kibeeremu ng'ebigambo bingi by'owulira biyitingana kumu. And you have also confusions. Maybe you are coming and a boda scratches your car and you feel very many words that keep coming into your mind. Oluyoogaano olwo luziyiza amagezi gaffe okutegeera nti Katonda ayogera naffe naye Katonda ayogera na buli muntu yenna. So that commotion always hinders our knowledge or our minds to think that the Lord is not speaking to us, yet the Lord is always speaking to us. Genda nga weetondamu empisa ey'okuggalawo obusenge bw'oluyoogaano mu ggwe mu kiseera ekyokusaba ojja kutandika okulaba ng'okusaba kwo kubeera kwangu era n'ebyokuddibwamu ng'osobola obitegeera bulungi. Train yourself to always close up those doors that keep bringing confusion unto you in a time of prayer, and you will learn how to pray. Okusaba kuyigibwa buyigibwa. Prayer is learned. Okuyiga. You learn how to pray. Bwe weewaayo okuyiga okusaba osobola okuyiga okusaba. If you surrender yourself into learning how to pray, it is possible for you to learn how to pray. Osobola ogifuula empisa naddala okusaba bwefuuka empisa otandika ogenda muli ng'otandika okufuna obumanyirivu. And you can make it a habit to pray. And when prayer becomes a habit, you start to getting the experience of how to do it. Era okusaba tekutera kumenya nnyo ng'oyize okwedisipulininga mu kiseera ekyokusaba n'omanya nti kino ekiseera kya Mukama ne weekutula ku birala byonna. And prayer is not always a challenge if you understand and give time for prayer and you discipline yourself. Kubanga jjukira mu kusaba mubaamu oba n'essuubi nti waliwo agenda okwegattako mu kusaba okwo gwe bayita Omwoyo Omutukuvu agenda kuyambako mu kusaba okuluŋŋamya mu mpitire entuufu ez'ebyo by'ogenda okusabya. Because remember that in prayer you prepare yourself knowing that someone is going to join you, that is the Holy Spirit, who is going to help you into prayer. Kati kyeyigirize bw'oti. Now, teach yourself like that. Singa muli abantu babiri mugenze okumiitinga omuntu. If you are two people who have gone to meet someone, omu bw'atandika okwogera omulala awuliriza. If one starts to speak, the others can listen. You don't speak at the same time. Abasatu muteekwa okuba mu abazze ababiri ku lwammwe omu awagaapo omulala n'ayogera ate oli naye n'ayanukula ne muwuliriza ate omulala waaba naye oli awuliriza singa mukola akavuyo muyinza okwesanga nga buli omu tategedde munne. When you're conversing, you give chance for one to speak as others listen, and also others speak as others are listening. But if you speak at once, you make a confusion and no one will listen. Okituukako otya ekyo? How do you mount to that? Kitandika na kumanya nti mu kusaba sibeera zekka. It starts by knowing that in prayer you are not alone. Ekisooka nja kwaniriza omubeezi Omwoyo Omutukuvu. First of all, I will welcome the Helper, the Holy Spirit. Awo kibanjibwa kimuggwe kwe kukkiriza nti waali. And what is it demanded of you is you to
believe that is present. talabika na maaso naye kikkirize kuba bayibuli egamba yeesiimye aweereddwa omukisa oyo akkiriza nga talabyeko. He is not physically visible, but you have to believe, because the Bible says, blessed is he who believes without seeing. Kati bw'otandika okusaba tandika okuba nga wegguddewo ng'omuntu alina omuntu omulala gw'asuubira nti naye ateekwa okubaako ekirowoozo ky'amuwa. As you pray, start knowing that there is someone who is going to speak to you, and prepare yourself to know that a mind is going to come from someone, a mpola thought. mpola bw'ogenda weetendeka bw'otyo Slowly by slowly, as you keep training yourself era like kyova olaba that, bayibuli ega nti abo abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneewombeekanga. that is why the Bible says that the people who are called by my name, if they humble themselves ne basaba. and they pray. Okwewombeeka kukakkanya buli kintu kyonna ekibadde kifuuse oluyoogaano mu ggwe. Humbling yourself is to put down everything that had become a confusion with or commotion within you. Kitegeeza amagezi go ne gaba nga gasobola okuwulira enswagiro zonna ezigenda mu maaso. Meaning that your mind can hearken or can observe anything that is going on. Mujjukira omukulembeze bwe yali atandika okwadressinga ebikwata COVID. Do you remember in the first speeches when the president was addressing issues of COVID? Yaleeta akakodyo ke baakozesanga mu kulwana mu lutalo. He brought up a trick that they used to use when they were fighting. Yakayita kupiga magoti, kugota magoti, kwega kufukama wansi, ne bawuliriza enswagiro z'omulabe. He called it lying down quietly to observe or listen to the movements of the enemy. Nga basirise ebirala byonna. And they could silence everything. Teri atambula, teri ayogera. No one is moving, no one is talking. Ne bateeka amatu wansi. And they could put their ears down. Kyabayambanga okuwulira amagato g'abalabe nga gakyali wala nti baabo basaatuuka bajja. It could help them to listen or to know where the enemy is coming from. Kati singa naffe Katonda atuyamba. So even us, if the Lord can Ne help us tuyiga enkola eyo. and we learn that trick Okuteeka wansi ebirala byonna. to put down and silence anything Ekiseera else. ekyo n'oba nga wegguddewo obusimu obwo bwonna okwogeraganya ne Katonda. That time when you are really open to know that I'm speaking with the Lord, Omwoyo Omutukuvu ajja kuba aweereddwa nnyo omukisa kaŋŋambe bwe ntyo. the Holy Spirit will be much blessed, if I'm to say so. Omulimu gujja mwanguyiira ogw'okutuluŋŋamya. And his work of leading us will be very easy. Olowooza lwaki Omwoyo Omutukuvu yandiweeredda omulimu gw'okutuluŋŋamya? Why do you think the Holy Spirit will be given the work to guide us? Ng'ate amanyi nti mu lugendo lwaffe tetwetagayo kigambo kuva gy'ali. Yet, if he knew that we don't need any word from him in our journey, Yamanya nti tumanyi bitono, he knew that we know less tulengera kumpi. and we are short-sighted. Naye nga ye asobola okulengera olugendo okuva we lutandikira paka gye lukoma. But he knows the beginning of the journey and the end of it. Asobola okumanya omulabe w'ateegedde. He can know the roadblocks of the enemy. Asobola okumanya omutego gw'omulabe gw'akuteze. He can know the trap of the enemy unto Bamu you. akafaananyi bw'otyo. Now imagine such a time Otambula olugendo n'omuntu amanyi gye mulaga. when you are moving with an expert, a guide of the journey. Gwe driver. You are the driver. Naye nga towa mukisa ono akubuulira ayatudde mu motoka okuluŋŋamya. But when you're not giving chance to this road, the map reader to guide you, We okola gumu kuduumula amatu otaddemu obugundi bwa reediyo buno obw'abavubuka okuwuliriza ennyimba ziri waggulu nnyo. Olaba bw'ogenda okola akabenje n'okuwaba obule. but when you are speeding and the vehicle is speeding and your ears are also having earphones when the music is loud, do you see how you're going to make a mistake and make Omuntu an anaatambula accident? olugendo lw'obulokozi A person who will move the journey of salvation teeka okweyigiriza okubanga
awuliriza era bw'ategeera Mukama ky'agamba n'akigondera n'akitambulirako. Must teach themselves to listen, and when they know what the Lord is speaking, they observe Ffe it. tulina omukisa. For us, we are blessed Ebisinga tebyetaaga kuwulira buwulizi. that most of these things do not require to only listen. Bingi nnyo biwandiike. Most of them are already Era written. olunyiri lwe njagala okusembyayo luno lugamba olw'omunaana ekitabo kino eky'amateeka tekikuvanga mu kamwako kifumiitirizengako emisana n'ekiro olyoke oteekenga mu nkola ebyo bye nkulagira era bw'otyo bw'onoofunanga obuwanguzi n'okulaakulana. Si nze nkulagidde, n'olwekyo ddamu amaanyi, guma omwoyo, totya, toterebuka, kubanga Mukama Katonda wo anaabanga naawe buli gy'onoogendanga. And this is the verse that I want to wind up with. Joshua verse 1, verse 8 and 9. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Twali tukula nga tukyali bavubuka mu bulokozi baatusomeranga nnyo olunyiriri luno olw'omwenda mu Zabbuli 10:19. When we were still youths in this journey of salvation, they usually read us this verse 9 of Psalms 119. Tugamba nti omuvubuka aneekuumanga atya ekkubo lye nga ttereevu, anaalikuumanga ng'agoberera ekigambo kyo nga bwe kiri. Which says that how can a young man cleanse his ways? By taking heed according to your word. Bw'oba oyagala okutereera mu makubo ga Mukama weekuume ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri. If you want to be straight in the paths of the Lord, please guard yourself as the word of God is. Ekigambo kya Katonda gw'osobola okinyoola n'okola by'oyagala kyo kijja kusigalawo. You can twist the word of God to suit what you want to do, but for it will remain standing. N'ekikola amakulu But it is bw'omanya sensible. obutuufu bwakyo bugoberere, totya, wezeemu amaanyi, sasula omutango ogwetaagisa, Yesu ogusinga yagusasula. Bw'onookikola bw'otyo okugondera ekigambo kya Katonda, emikisa gya Katonda gijja kugoberera. It is good for you, if you know the truth, to do exactly what you are supposed to do, though you have to pay the price, but the blessing of the Lord will follow you. So gondera ekigambo kya Katonda. So obey the word of the Lord. Bw'obanga olwedde wagwadda mu nsobi nga wava ku kigambo kya Katonda, it is not too late. If you have already perverted from the word of God, it is not too late. Jjukira gye wagwa we wakoma. Remember where you have fallen from. Ddayo otandikiraawo. Go back and start from Okole there. Mukama kye yagamba nga bwe yakugamba. And do what the Lord told you to do in the way He told you to do Mukama ajja it. kuwa omukisa. And the Lord will bless you. Kiseera